chopped up at any point. Bwetwogera ku ndwadde ezisinga okuyimbya bannayuganda endubaale, mulimu sukaali, pressure, ulcers, obulwadde bw'ensigo n'obw'ekibumba, wamu n'endwadde endala nnyingi. Kyokka ate obadde okimanyi nti obulwadde buno oluusi ffe tubwereetera nga businziira ku nneeyisa gye tweyisaamu, newankubadde ebiseera ebimu bujja bwokka na bwokka. That's why people who have undiagnosed type 1 diabetes. Omusawo Omukugu Dr. Maula Joseph okuva mu Novero Biotech Limited agamba endwadde ezigwa mu kkowe lino zikyatutawaanya nnyo singa tetukyusa mu nneeyisa yaffe. Kubanga omubiri guno eno gutayiminga bwe ky'otamanyi era ojja kwewuunya ebigezaawo kulaba nti omubiri osobola gutayiminga ojja kulaba ku makya okeera n'ofuka ku makya ojja kulaba nga wiiki eggwako mu makya omusulo gukuluma. Okulya ebisiike nze naawe kye twandiyise okulya obulungi, Dr. Maula atuwadde gaabuwa okwesonyiwa endya bw'eti kuba yandiba ey'obulabe eri emibiri gyaffe. Kendeeza ebisiike ebyo ennyo. Wakiri mu wiiki siikamu emirundi ng'ebiri, baako emirundi gy'oleka nga tosiise emmere. Agamba eddagala eriwonya endwadde bw'eziti weeriri wabula singa ozanguyira kuba ne bw'otakozesa ddagala n'okyusa bukyusa mu ndya osobola okuwona. Ekyapale jyava mu glucose abe mmere ng'eyambogo jyava mu starch asofuuka glucose so ddaata eyino gikyusakyusa nga bw'okola n'ekye tuyita exercise of breaking excess carbs oba sukaali oyo asusse mu mubiri. Dokita agamba okulagajjalira endwadde abantu abamu eddagala balifuula mmere kyokka nalyo bwe liyitirira obungi mu mubiri libeera lya bulabe. Oyo afudde eddagala emmere kye kigenda okubaawo kubanga gw'ogamba buli ddakiika ojja kufuna akakerenda k'omireyo oba ojja kufuna eddagala lyo. Kino tekiri nti tekijja kusinziira nti oba lya butonde oba lya nduuni lyeri etali ya butonde yonna buli kintu ekisukka tekiba kirungi. Ono atangaziza ku ky'abantu abamu abaava ku kunywa sukaali nga beewala okukwatibwa endwadde ya sukaali kyokka ne basigala nga balya emmere ate ereeta sukaali nga bw'annyonnyola. So sukaali tuleme kitwala nti ava mu kunywa sukaali kyokka. Waffe sukaali tukimanyi nga glucose, bintu bingi ebiva mu glucose. Tujja kusanga ebintu nga ekyapale jyava mu glucose, kabe mmere ng'eyambogo jyava mu starch asofuuka glucose. So ddaata eyino gikyusakyusa. Akubuulira ebintu by'olina okwettanira okulya okukendeeza ku mikisa gy'okukwatibwa ebirwaddirwadde. Yiga okulya obulungi obutiko ng'obwo mushrooms, mulimu zi purines, kugamba mulimu zi vitamins. Bw'oba obukozesezza obulungi bujja kuyamba potassium. Ate mulekeraawo okulya omunnyo omubisi. Okunoonyereza okwakasembayo okwakolebwa ekitongole ky'ebyobulamu eky'ensi yonna wamu ne bbanka y'ensi yonna kulaga nti abantu ebitundu 46 ku buli 10 be bawangaalira mu bwavu wabula nga buleetebwa endwadde ez'enjawulo. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.